Njagala tusomesa bange obeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubayita embuga, tubayita lubiri lwa ssebo Kabaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tulina amawulire okuva eri ssebo Kabaka, naye ndowooza tutekoko n'Abagereka twanje amawulire gatutirira. Njagala kweyongeza kubeebaza mu maaso ga Nnabagereka. Bannange, mwebale nnyo, mwebale nnyo ddala eri emirimu gye muteeka ku bwakabaka baffe eggaaya. Njagala kwebaza Katikkiro, webale omulimu gwonna gwonna gwokolera obwakabaka bw'eggaaya. Omutaka Seppa, munnange webale amawulire gonna gonna, amawulire gonna gonna tugafuna. Abakyala enjasabiggu, omutaka Ggolo, omutaka Kawamala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tulina amawulire okuva eri ssebo Kabaka. Kabaka taba na mawulire mabi, naye amawulire ge tulina nagabatuusaako nti ennaku zino ssebo Kabaka mugonvugonvu, tali mu mbeera nnungi, neera ansindise mbategeeze nti olunaku lw'enkya ayagala obasisinkanako eri embuga, alinamuko ensonga zayagala okubanjulira osobole okutwala eri eggaaya ensonga. Abataka b'obwakabaka bw'eggaaya ebayisizza olwaleero okulaba nga ebategeezebwa, nammwe mugende mutegeeze abantu baffe. Neeyanziza nnyo, neeyanze. Ssebo Katikkiro ne baminisita bo. N'abakulu ab'ebika n'abavunaanyizibwa bonna abalala oddukanyiza ebweru eyo, tukwebaza nnyo era tubebaza omulimu omulungi gwemukoledde obwakabaka bwa Gaaya okukyusa embeera z'abantu baffe n'okubatuusaako amawulire amalungi agava embuga. Tubebaza nnyo. Nga ffe olulyo olulangira tuli basanyufu era tuli beesimbu olw'emirimu egyo emirungi, amaanyi, obumu n'enkolagana okulaba ng'Obwakabaka buno obwa Gaaya bugenda mu maaso. Tubebaza nnyo. Mu lukiiko luno nkusuubira okuba nti olina by'oyagala okutunyonnyola ebikwatagana ku bantu baffe. Ssebo Katikkiro. Olaba Buseera, gwe guno omuzannyo ogwali omuzannyo gwaffe, gwe muzannyo gwaffe mu bwakabaka wano eno. Abajja ne bajjajja ne bajjajja baffe, ah, gwe tuzannya, naye nga nakukuttemu tosobola kunkuba. Ah, ekyo kizibu, kubanga nazzi kuno mbadde nga mpulira abataka banga bazze ku muzannyo guno, bwabanyumiranga nnyo era nga baguzannyira nnyo nnyo. Nange nenzija nga ngwetegese, neŋŋamba nina okuguyiga okulabika nti nkola ki. Oli musajja wange nnyo, sinza butakuwa mukuzanya guno omuzannyo kabaka gwazannya nako. Eh, mukama wange. Eh. Guno kabaka awo oba ogudde awo wano tewaliiwo okuba ebbali wano, nze aba alina okugenda awo. Nanta. Wanje. Mbadde sikusuubira kukulabako wano. Lwaki? No, tewankubiddeko, sinako appointment yonna naawe. Jjukira nze abantu bendaba mu lubiri nga naddala nga bava wabweru, Buseera asooka kuŋŋambako nti no waliwo no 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 olina omulaba. Kyogamba nze ndi supposed nange kumala kukola program okulaba? Kale nzuno wendi. Ya, obuli otya? Bali batya, bali batya abantu baffe? Abantu baffe balungi. Naye nze ng'omuntu siri bulungi. Okay, kitegeeza obadde ozze oloopa embuga? Nti ki? Nti toli bulungi. Ah, sisobola kuloopa ng'ate gwe nandiroopedde ndi naye. Oh, loopa. Okimanyi bulungi omulangira nti nkwagala. Ya, nkimanyi. Naye nkoze buli kimu, simanyi lwaki tonfaako. Nata, nkimanyi bulungi nnyo nti onjagala, neera buli lunaku ojja okiŋŋamba. Kati gwe noteekawo njawulo ki? Nolaba nantae, oba kituyita akaseera, eh? Oba kituyita obudde, time, obudde butuuka, obudde butuuka bwanga ekyokubeerawo ne kibeerawo, naye obudde buba tebunnaba kutuuka, eh? Ah, n'okola otya nga ekyokubeerawo tekiri kyakubeerawo naye ate kibeerawo? Ate naawe. Kati nze mbadde ndowooza, Nanta, tubikwate mpola mpola. Mpaka ddi? Obudde bwonna, obudde wabu bwe bunaatuuka. Nanta, oli muwala mulungi, oli mwana wa Katikkiro, Katikkiro yakuzaala. Katikkiro mukozi wa lubiri. Nange nalyagadde omuzaana abeere ggwe. Ge mazima, nalyagadde omuzaana abeere ggwe, naye anjagala nnyo omuzaana abeere ggwe, naye ng'akaseera kaakyo katuuse akatuufu kajja kutuuka. Tusomye primary, tusoma secondary, tusoma university, akakadde tekatumala. Okubanga twasa kitegeeza ogamba twaliwasizza mu primary? Ah, ah. Anti kati process yonna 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 etambudde emyaka Nanta, y'okusoma mpaka Nanta, kumaliriza akadde university. Ng'olwedde twagalana, si bwe kiri? Akadde tekaggwayo. Eh, nze ndaba nga akange kaggwayo. N'enkya weeruli, n'okuusa enkya weeruli, ate naye akisa kekamu nti no enkya lujja bba leero, kitegeeza enkya wajja bbeerawo enkya. Ah, ah. Oyo nkyawenkya nenkyawenkya muko oyo omulangira. Katumanyi Nanta? Simanyi. Bampita Banadda, omulangira omukulu ow'Obwakabaka bw'Eggaaya. Olunaku lunaatuuka nga neetaaga okulaga abantu bange omuzaana, nja mubalaga. Naye sijja kupakuka olw'okubanga nti nno waliwo ayagala mpakuke. Aha, kakati Nanta, kyetegeeza okuba nga oli mukyala w'omulangira kitegeeza kuba nti nno oli muzaana. Kitegeeza okuba nti nno oli muzaana kitegeeza kuba nti nno akaseera konna osobola okubeera Nnaabagereka w'olubiri luno eno. Kati oba nga ebintu wabipakukira nnyo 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 nnyo, tuyinza okuwunzika nze oba ggwe nga tukozeemukko ensobi. Mbadde nteesa Nanta mu mutima mulungi, oli muntu wange, oli omu ku bantu bange, naye sikulinaako buzibu bwonna. Anti abantu bange bangi nze bonna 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 abantu abava mu lubiri lw'eggaaya abantu bange. Oli muntu wange, omu ku bantu bange. Oli muntu wange, omu ku bantu bange. Abantu bonna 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 mpuliriza. Abantu bonna bonna abantu b'obwakabaka bw'eggaaya abantu bange. Kakati nina okwetegekera Nnaabagereka, nina okwetegekera omuzaana ow'okubawa. Ajja bba omu neera ng'akaseera katuuse ajja kuba atya? Ajja bba omu. So kakati Nanta, Nanta nsabayo akadde. Nsabayo akadde olunaku nawe tukyuse nja kulaga obwakabaka bw'eggaaya omuzaano kitegedde. Ssebo mukama wange Kabaka, nsooka okukwebaza olw'okunkwasa obuvunaanyizibwa nkulamulireko abantu bo abali ebweru w'olubiri lwo. Mukama wange, ntuusa omukisa guno okukutegeeza nti abantu bo bali bulungi nnyo era abantu bo basanyufu nnyo n'obukulembeze bwo. Ssebo mukama wange Kabaka, nga bwe watulagira nti abantu bo abakola buno obulimu obutonotono baggyibweko omusolo, mukama wange omusolo ogwo gwaggyibwawo era abantu bo basanyufu bya nsusso era baasiimira ddala. Era ekiraga nti basanyufu, olwalo baluleetera ddala mu kwesiimira obutali buwaze. Mukama wange, abantu bo nga bwe walagira tuyagala bejje mu bwavu bakulaakulane, abantu bo tubawadde emisomo, tubasomesezza era abantu bo bakolera ddala emirimu beekulaakulanya. Abantu bo baayiga okulima naddala ekirime eky'emmwanyi ate mu nnima ey'omulembe. Abantu bo bakozi ddala era essente bazifunira ddala. Mukama wange, embeera ebweru eyo wonna kiri mulaala. Abantu bo mukama wange, omulimu gwe wankwasa ngutambuzza bulungi era abantu bo basanyufu ddala. Neyanziza mukama wange. Ng'olabika nti oli mweraliikirivu. Tongamba nti muganda wange era yakweraliikiriza. Ekyo okimanyi naawe. Era buli wonsanga mu birowoozo okimanyi kye mba ndowoozaako. Omulangira kyankola. Nanta. Ate nkulimba. Simanyi oba nze simanyi kye bayita mukwano oba nfubye nkoze buli kimu ne bwe nsanga oba kaki n'okagula n'okamutonera n'omusanga mu bantu n'oba free n'oba musanyufu naye naakuyitako obuwuzi n'omuwa ekintu n'atabaako nakugamba nti baweebale. Yadde omugala omuntu akwagala artist kamistikolo n'okasangako busanvu naye wadde ka hayi n'omusanga n'akwerabirako n'okola buli kimu. Nze ndaba buli kimu kyonna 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 nkikoze eri omulala naye oba omuwemu obudde. Omanyi mulimu abantu nga wakukwata mpola mpola, osanga onamukwata mpola mpola nanta omumbejja osoma n'omuntu okuva primary ya secondary kitegeera nemuyingira university nemugisoma nemugimalako, obwo obudde buba tebumala kuwa muntu kukakasa nti nno akwagala. Kiba kikakasa. Kati simanyi manyi kati kati bw'ojja gyendi oba nkakozi oba mba nzikakkanyeemu, kati bwe twogeramu nzikakkanamu. Kati nze mbadde nsaba oddeyo njogerereko n'omulangira, kuba nze ndabika nkoze byonna biweddeyo. Kati gwe ogenda kuddayo oyogereko naye buli kimu. Okay, wetaaga obuyambi bwayiya njogereko ne oyogereko n'omulangira. Ah, okay. Omulaga obulumi bwendimu n'embeera gye mpitamu, osanga gwe anaakuwuliriramu. Kati mbe nga nninda mawulire okuva gy'oli. Okay, sirina buzibu, ngenda kwogera ne muganda wange. Ate era nawe sikwagala kuddamu kulaba ng'oli mweraliikirivu, kintiisa. Omanyi kati nze kulaba nga sister wange, kulaba nga omuntu gwe tukuze ffenna. Nja kwogerako naye era nkusuubiza wenna yogera naye embeera ejja kyuka, nja kakasa nti kati gyendi yakyuse dda. Eh, ate twalaba nga ntaddeko kasimayiro kekulaba, manye ensonga ogenda zikola. Ah, tobeera nnyo sure, naye nga kyemmanyi mu Ah, njagala byonna mbeere sure, nkakase nti okomyawo mawulire gasanyu. Kati kano akaseko kaleme kuddamu kuvaako. Yes, njagala obeere musanyufu ever. Kati ngenda kikkolerako, ngenda kwogera naye, ojja kulaba nga waliwo enkyukakyuka. Kyova olaba omumbejja nkwagala, kuba buli wenzija gy'oli nawe mba mbadde nyiize ntya, biri byonna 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 mbyerabira. Kati ndi happy, ndi musanyufu nnyo, ngenda kusigala nga ndi okay. Manyi ninda answer eri. Yes. Ah, kati mbadde nina bye nyina okukolako wano eno, waliwo ebimuli bye mbadde njagala okulaba. Kansooke ngende mbirabe, then tujja kuddamu. Kale bambi. Neyanza, neyanza. Kale. Ssebo Kabaka, ntwala okusiima obuvunaanyizibwa watukwasa era obutaawukana nnyo ne mukama we Katikkiro ebyannyonnyodde. Ssebo Kabaka, kituufu abantu baffe mu bwakabaka buno obw'Eggaaya balimye. Mukama katuwadde ku kakuba kano, ssebo Kabaka. Enkuba ebunye obwakabaka bwonna bwonna, enkuba etonnye, ate abantu bakola eddala omulimu gw'okulima. Balimye emmere eya bulijjo, wabula ate basinze nnyo okulima kasooli, ssebo Kabaka. Ssebo Kabaka, enjala mu bwakabaka buno tugigobedde ddala. Ng'oggyeeko okwekulaakulanya okw'enjawulo, naye bakwasizza enkumbi amaanyi, ekituwadde essuubi n'obuvumu okulaba nti obwakabaka bwaffe bujja kuba nga butudde entembe. Era abantu baffe basiimu nnyo, basanyufu bya nsusso, era baagaliza embeera yonna yonna mu bwakabaka okubeera obulungi. Ssebo Kabaka, abantu baffe basiimira ddala.